Atumutumu naku eye chitalo chadachi ye omukulu Bobi Wine avude yo Bambi na sindika condolences eri family ne somero eri afiridwa atumutu abana onaku olwegulo oluvanyuma olwa Sinotruck obwe kimotoka ekitiko omusenyu ekiwanvu mwatu okuvayo ne kibanga kya yingide esomero mukuyingira esomero atumutu mwabaddemo abayizi mu kizimbe mu kya yingide ekizimbe ekyo kimanyiddwa computer lab obo mubera computers abana mwe basomera era mu mbere yabana babaddemu nga basoba mu 18 na yate mu mbera embi ennyo ennyo nga bw'okiwulira ekimotoka kino kyalemeredde omugoba wakyo okukakana ate mwatunga kiyingidde computer lab eno era nga abaana basatu teri n'omu yalutonze era nga basigadde abalala baddusiddwa mu ddwaliro naye ng'ate embeera mbi nnyo nga bw'okiwulira era polisi yavuddeyo nekwata ono omukulu eyadde avuga eno Sinotruck ate nesobola okubanga ate yamutute asobole okubanga abitebya mbeera ki buzibu ki byonna ebyatuuseewo kubanga kwaviiriddeko Bambi n'okufa abaana basatu oluvannyuma lw'emmotoka eno okumulemerera limanyiddwa nga Sinotruck ezimmotoka ennene empanvu era n'omukulu Bobi Wine yavuddeyo ate mwatu nabanga agezako okukansolinga okusindika okondolinga families z'abana abantu mu mbeera yonna gye bayisemu kwotadde n'essomero ate mu tragedy eno eyatuusewo olunaku olulweggulo ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribing wenna atawanizibwa amajini emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizo 7798 chenda mwemu ana mwemu erango sokubirango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weduwa atagenda kubiranga kuyiwa.